kungubagano kusobola olw'enjege yaguddewo ku lwokutaano lwa ssabbiiti ewedde abateeberezebwa okubeera abayeekera ba ADF bwe balumbye essomero mu disitulikiti y'e Kasese ne batta abayizi n'abantu ba bulijjo. Each and everything of ours is being burnt. Let it be knickers, sandals, documents. More especially my documents have been burnt. Ab'ebyokwerinda bagamba nti kati omuwendo gw'abafiiridde mu bulumbaganyi buno guwezezza abantu 43 ng'eyakasembayo okufaayo mukyala Felestus Mbambu eyafiiridde mu ddwaliro lya Bwera General Hospital. Ono kigambibwa nti yakubwa ennyondo ku mutwe yamuleetera ebisago eby'amaanyi era omwami we n'ennyazaala we nabo battibwa. So kila mtu kuwa alert, kama naona mtu ambaye apanaelewa kamata. Abalumbaganyi bana bagambibwa okuba ba ADF balumbye essomero lya Mpondo Erubiri ha Secondary School ne batta abayizi 37 n'abantu ba bulijjo bana ate abalala ne bagendera ku bisago eby'amaanyi. Ne batta abaana awo nawo nga ne batta abaana 22 naye abalala ne babasula mu bbomu 17 abo nabo ne bafa. Okusinziira ku mwogezi wa poliisi Fred Enanga, abantu 20 bakakwatibwa nga bateeberezebwa okubeera n'enkolagana n'abalumbaganyi bano. At least 20 arrests have been made of suspected collaborators, suspected ADF collaborators. We also have the head teacher and the director of school as part of our inquiries. They need to give us answers to certain questions. President Museveni nga yogera ku njege eno yagambye nti bagenda kwongera amagye ga UPDF ku nsalo ya Uganda ne DR Congo. Museveni agamba nti abalumbaganyi bano balumbye essomero lino okugezaako okuwuddisa n'okwaliriza UPDF okujja amagye Congo ekintu ekitajja kusoboka. Amagye agagobera baliyo abatujju tigenda kuza report kuba tulina okutunula abaana abo naye nga tukimanyi nti bakutte ekkubo erigenda mu Virunga National Park. Obulumbaganyi tebwebunyisa olwa akazito ketupata deko munda eri bagezaako tuzeno era okulumba wano nga bwe bakola n'entoloko luli kugezaako kutuzeeno tubave mu bufu naye neno tulina amagye. Omu ku bayizi Godwin Mumbere w'emyaka 17 ya smartus okufa agamba nti balabye abasajja bambadde engoye za bulijjo nga balina ebiso ebijambiya n'emundu ne bayingira mu kisulo kyabwe ne batandika okubatematema era agamba nti yeyeesiza omusayi gwa munne eyabadde attiddwa naye ne yeefuulafuddawo okwe kusimatuka okuttibwa. Erinje nyingu yanga byamu nundi mujo ayo ale halio bakana baka kubulayo ngama yusinde omwayendo. Ababaka ba parliament n'abakulembeza abalala bavumiridde ekikola kino ne basaba government ekole okunonyereza okwa mangu. We shall never allow ADF to destroy our property again, to destroy our businesses again. If the worst comes to the worst, I appeal to government that they give us guns. Minisita w'ebyenjigiriza Janet Museveni yagamba nti obulumbaganyi buno boyinza okuba nga bavudde ku nkaayana ku bwannannyini bw'essomero lino. Papa Francis yavumiridde abatemu era n'asaba emirembe gibukale mu bantu mu nsi yonna. Ekitongole kya UNICEF na UN n'ebitongole ebirala nebyo byavumiridde ekikolwa kino. Ddala kiki ekiyinza okuba nga kye kyaviiriddeko ettemu ku baana b'essomero bano era kiki ekirina okukolebwa. Bino n'ebirala byogenda okuwulira mu pulogulaamu amaaso ku ggwanga ekubirizibwa Stephen Dunstan Bosulwa. Webali nnyo Sulaiman Sebugwao. Amaaso ku ggwanga ekutuusibwa ku baanaffe abaka.